Kati nze Kati ono- nze natuukako mukulu wa Katonda. Kati nze omuntu yenna akyawanza nsessa, kubanga nze nafaako. Owatuukayo ne wawaliyo kibazi. Andi kati nalabanga nalabanga bino ebyokwekyawa Wafa ku nsi kuno bya butaliimu. Kuliko Saawa yonna ofa. accident. Saawa yonna yo ekandide. Nga wawonye maama. Nze ndi musika. Kyeki? Nina ebizibu ebimu ng'abalala bisobola okubabonyabonya, naye nga nze tebimbonyabonya. Ntiisatiisa. Ogambye gwe noono mwali mwekyawa. Nono yali mbu yankyawa, naye nga saakimanya. Munange. Wali wankyawa? Nnyo. Kati saakimanya. Kati okitegedde, netondera. Aa, sobola, kubanga nze nkugambye, eno ensi kwe tuli tugiriko kaseera kati. Kati ebyokwekyawa bya butaliimu. Bwe Tebitugatta. tuba tetugenda okufa mbu tuleme kwekyawa. Labayo, omanyi lwaki wavudde ku mateeka nojja wano? Twazze twetaaga ffenna okubeera obumu. Walibadde wasigaddeko nga nange ndi wange nga neseegu yaliwo, naye kyatuleese wano kubandi bwe twegatta tuba baaki bamaanyi. Kakati Katonda ayagala nnyo obwegassi. Kakati ogambye obadde oluga nti wala Nedda, nze Wali ofudde. Nze nkubuulira, nze mpulira ndowooza nti nafaako at a certain point. Naliko nga ndi mufu, kubanga nze accident egenda okubaawo. Nga totegeera. No, nasangibwa neebase. Ah, wali Of course, oba totegeerera. Kati nali neebase, kati ofumiitirizaamu accidents nga bwe tugiraba, nga bwe mwagiraba, nga bwe tusobola ffenna ogiteebereza, kubanga saagirabako. Wabaawo bwatuka ku mmotoka ebbiri nga zeetomedde, si bwe kiri? Ezo saaziwulira. Ah, bwe zimala okubaawo, wabaawo tulowooze bano abajja okudduukirira, "Eh, bannange, bannange, eh, amuse, amuse." Abo saabawulira. Wabaawo bino kati bamaze okuggulawo, bakulabye, "Bannange, embazira tino," kozi bona abanzijjamu babiŋŋamba. Abo bonna saabakola ki, saabawulira. Ne bantuuza ku bodaboda okuva ekyalusowe okutuuka mu ddwaliro Ekitovu. Lowooza nga okuva mu roundabout ye Busega n'okutuuka nga Ekatende, ng'oli ku bodaboda nga bakutuuzizzaako. Ekyo byonna saabiwulira. Ekitegeeza nga waliwo akutteko, ekitegeeza Of course, olekeggwa. Waliwo ababodaboda abantwala. Omulenzi omu bamuyita Faizo Werukaya. Kati bantwala nga bantutte babiri ku pikipiki, naye nga nabo bennyini tebamanyiganye. Olaba amaanyi ga Katonda nga bayamba. Kakati Omuntu. gwe ogenda kutegeera ng'oli ku level ki? Kati nze ngenda okuddamu okuba conscious nga ndi ku geeti y'Ekitovu ku ddwaliro, ng'omuntu ali mu kunkoonako wano bwati ku kibegabega kino, nga mpulira ŋŋamba. Nawulira ebigambo byenasobola okuwulira: "Oweka, tofaayo, ogenda kuwona." Ii, naye abasajja ba drone bavuga bubi. Ebigambo byenawulira nga mpulira nkomawo, abasajja ba drone bavuga bubi. Tukulaba nga omuntu ankuba ku kibegabega wano bwati. Kati nenziramu okuba conscious, ngenda okulaba ndaba ndi ku geeti, ngenda okulaba ndaba ekipande, ndaba St Joseph Kizito, St Joseph Kitovu Hospital. Awo nga mmanyiiwo. Obwongo ne butandika okugenda nga bugatta nkola, ngamba kiki ekimutwala mu ddwaliro aba mulwadde? Nenzijukira nga nasimbudde eka nga ngenda ku show. Kati obwongo butandika okudda, bagenda okuggulawo geeti y'eddwaliro Ekitovu, ngenda okulaba nga waliwo over 300 people nga bali mu compound awo, nga bonna bakoze bwe bati. Kati ate neraliikira nnyo, neŋŋamba mbadde ki awo? Nanga sinategeera kituufu kikoze ki kyentuuseeko. Kati ŋŋenda ntuukako, ngenda okulaba ekimu ku byammala amaanyi, ngenda okulaba nga buli muntu akola kyakola, ndaba akola mangu, nokulaba baleeta akagaali nga bakaleeta mangu mangu. Kati eyali antuddeko, ankutteko mabega wa mwana gwe nali ntudde naye ku booda, avaako nga awo nanga sina kyempulira kinnuma, naye nga mpulira ntandise okweraliikirira. Then nga n'okudda nakadda engulu okulaba ebigenze mu maaso. Era nze mpulira ndowooza nti obudde bwonna obwo bwe namala nga siri conscious, alabika Katonda yankwata n'abaako wampummuza somewhere. Ndowooza n'agenda mu ofiisi ye n'akebera. Bw'akebera, ndowooza n'agamba, "Baaba Tanatuusa. Amuzeeyo. Tekirina tabbu." Naddamu naza nampe oba yampa sente oba yampa transport, nampeereza nenkomawo. Kati bansitula ku piki. Kati bwe bansitula awo, amaanyi ne ganzigwamu mu mutima, neŋamba kubanga buli kyabangawo nga neebuuza lwaki kibaawo, nokulanga ndi wakusitula, ekyo nakyo nekimmala amaanyi. Kati ngenda okulaba baleeta abantu za kagaali, naye Subscribe to our YouTube channel now and make sure you never miss another upload. Kati nyumirwa programu zaffe zonna z'osubiddwa ku YouTube channel yaffe eya CBS FMUG. Ring the bell and never miss another video. Twegatteko ku channel yaffe eya CBS FMUG ng'onyiga kadawo oba YouTube bell button osobola okufuna okumanyisibwa ku buli programu gye tukuweereza. Leave a like now. Teweerabira YouTube channel yaffe CBS FMUG. Subscribe and leave a like.